Oyo tata wamwe mwemo jo kumusambira mipira ja World Cup nze sina budde bwa musirusiru ngoyo ali asente za abana ate yekaza abantu bali balino ba milioni milioni buli mwezi baziri ate kamutyaba kababize ekifo ky'okuvaayo banyonyole yatandise kuvuma abaana mbu bazanya shiti football kyova ndoza kyava yaganira emijoozi emijoozi gyabwe yagiganira ejjakyani kale nola abantu abakopinga abo mwana nenkoyo okubakolera essente abo bakyali bafufa abalala bazi bakolereko nabo ate jamali yamulumbye ennyo ku Twitter simanyi nti anaddamu n'amuyita kubanga jamali yamubadde bubi naye atandike ttiimu mpya kati katulabe abatazamba shiti football ebanamuwangulira afune ssente. Oh, you're